parliament katale kakulamuza. Dr. Kizza Besigye Kifeefe abadde awerekeddwako omuloodi wa Kampala Salongeri Yasurukwa guno mumyuka we Dorine Nyanjura kwogasse n'abawagizi baabwe okunokolayo kw'ebyo bye balaba gavumenti byeremereddwa okukola nga kati badda mu kwegabira nsimbi za mwe wa musolo. Ono asomozezza abavubuka abeetuulako nga tebalina wadde emirimu gye bakola okulemererwa okwekolamu omulimu okwerwanako nga balaga obutali bumativu ku bikolwa bya gavumenti ate nga be basinga obungi n'amaanyi mu nsi y'abavubuka. Ate abavubuka ebbanga lyonna be bakyusa eggwanga. Abavubuka kibakakatako okuba ku mwanjo gw'olutalo olukyusa eggwanga. Si kwogera bwogezi nga bwe nkiraba ennaku zino. Mulembe gwaffe, mulembe gwo ng'okola ki nga owangaalira mu kkomera. Ava mu ddwaliro. Nze nalina omulimu ogunsasula bulungi nnyo. Eddwaliro ne ndita ne ngenda mu nsiko. Gw'atalina mulimu olinze eki? Ono agamba nti gavumenti mu bikolwa byayo ebimenya amateeka yazimba okutya mu bantu Besigye ky'agamba nti abantu kye balina okweggyamu kuba tebasobola kuwangula nga bannayuganda tebabeegasseeko. Temubalaba nga batusika mu maleediyo n'abasirikale temwogera. Tojja kukola lukuŋŋaana bakukkirize. Nkugambye ne lw'omu nnyumba terukkirizibwa. Omulimu gwe bakola gwonna gwa kuzimba okutya mu bantu. Ne be bakuba oba be bookya paasi ne balaga paasi nga bwe bamwokeza oba ne balaga kakwenza nga bwe bamukuba emigo bakiraga olabeeyo ogambe nti hoo bino tebisoboka. Besigye agamba nti bo tebagaanangako kuteesa na gavumenti ku kukyusa oba kukola nnongoseresa mu kufuga eggwanga wabula si beetegefu kuteesa na bukulembeze nga NRM yeri mu buyinza oba nga be bakyatwala eggwanga. Tusobola okuteesa ku transition. Fete tugaananga kuteesa ku transition. Naye abajja okuteesa ku transition bategeere nti tetuteesa mu kukyusa mu movement byekola. Nedda. Transition yakulaba nti enkola yonna eriwo eno ey'okuwamba eggwanga ekola ki? Evaawo tuteese ku Uganda empya. Kubanga nabo bannayuganda ne mu Uganda empya bajja kukola ki? Bajja kubeeramu. Besigye ku nsonga y'amabaati ge Karamoja. Abakiise ba paalamenti bonna abayise ababbi abakunganya ensimbi nga bwe basobola kibanguyize mu kulonda okunaddako nga beegula eri abantu bakomewo banyage. Ono ategeezezza bannayuganda ebintu bye balina okukola eggwanga okusobola okukyuka wabula n'ayongera okukikkaatiriza nti yakomewo buto mu by'obufuzi by'eggwanga awatali kutya kwonna. Akalulu akagenda mu maaso kakugula mu kifo ky'okuba ne election tuba ne auction kutegeeza bannansi ne bategeera ne bakkiriza ne basituka ne beekolamu omulimu. Okubategeeza okwo kwe kukyalemeseddwa na kati okukolebwa. Menyi w'amateeka nambe emu mwami Muhoozi, General Muhoozi atakkirizibwa kukola byakola. Yakola enkuŋŋaana n'akola ebikujjuko n'akola zi procession nga bw'ayagala nga bamukuuma. Ibrahim Sabunya, Delta TV, amasukkulumu.